Eby'okwerinda byongedde okunywezebwa ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda ku Ginger Road n'oluguudo lwonna okutwaliza awamu. Kino kiddidde etayadikano Dr. Kizza Besigye ng'ono abadde avuganya ku kifo ky'obwa pulezidenti okulangirira olunaku lw'eggulo nga bw'agenda ku kakiiko k'ebyokulonda anone empapula eziriko ebyavudde mu kulonda ziyite declaration forms oluvannyuma lw'obutabeera mu mativo n'ebyavudde mu kulonda. Mwami Museveni gwe baalangiridde si yawangudde nga wankomerero kubanga ffenna tukyali candidates naye akyali candidate nange nkyali candidate kubanga Constitution ya Uganda mukawaira kachi 14 etuwa obuyinza okugaana ebivudde mu kulonda nga bwe tubigaana abantu basigala nga bali candidates kubanga tuwa tusobola ogenda mu court ne tubimenyawo ebyasaliddwawo oba ne court nesala wonti favor wanguzi encha kumacha nsitula kugenda kwa kakiiko k'ebyokulonda okukajjako byeneetaaga mu kwetegekera embeera bw'etyo. Wano abasirikale beebunguludde ekikomera ky'akakiiko k'ebyokulonda nga n'abamu bali munda waakyo nga bakutte emmundu. N'ebimotoka by'omukka ogubalagala birabiddwako ku nkulungo ya Ginger Road nga byeteeseteese okukkakkanya embeera y'okwekalakaasa singa ebezze. Zo stage abantu babadde balindira taxi ne bbaasi zijjiddwawo nga nawo waliwo abasirikale n'obupande. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Jotham Talemwa aganye okwogerako naffe. Akakiiko k'ebyokulonda kassaawo okuva leero nga 22 okutandika okuwuliriza bonna balina okwemulugunya mu byava mu kulonda ebyalangirirwa ku lw'omukaaga. Emmeeza enetuukirwako abo balina okwemulugunya kwonna ejja kubeera mu boardroom yange wano nange nja kubaawo. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.